Bwabadde ayogerako eri bannamawulire, amyuka pulezidenti wa DP Fred Mukasambidde ategeeza nti DP egenda kukyusa mu mateeka g'ebyokulonda mu kibiina wabako oyo okwemulugunya buli kiseera bwe biba bivudde mu kulonda. Kakati ne Yesu bwe yali atugamba nti addayo ewaabwe yali tategeeza nti agenda kujja ku bitundu ebimu wano ffe gye tubeera. Gye yava ewa kitaawe gye yali akola ki? Gye yali adda. Omu ewazaalibwa Oweekitiibwa Nobert Mao, pulezidenti w'ekibiina. Kulu era n'olwekyo omukambi eyerikulu naye ate bwe tunaavaawo olw'okuba wagenda kubaayo okukulawo mutongole enkola y'ebyobufuzi ebipya mu Uganda tugenda ne kutalaga eggwanga lyonna bakodineeta bano mujja kweyongera nga mubalaba bwe tunaatuka ogenda mu westani mujja genda okulaba ng'ate abikulira yeiba mu makumi tugende mu isitani mujja genda okulaba ng'akikulira ajja kuba Gilbert. Tugende n'olwekyo tugenda kwetooloola eggwanga lino okutuuka mu mwaka gwe muyita 2020. Mbidde agamba nti ng'ekibiina baagala egunaatuukira mu mwaka gwa 2026 nga buli kimu kiri tereere nga nnyindo ya nte. Baali balowooza nti ffe tujja kitegeera nti n'abali ku ludda oluvuganya apolodipiko naye ffe ne tukimanyi. Kaakati abantu banjawulo abagamba nti be bawangudde be bokka abakulembera eggwanga ku birowoozo byabwe. Bana abatawangula bo tebalina birowoozo biteekebwa mu nkulembera ya ggwanga. Agamba nti buli kimu ekyetaagisa kiwedde okusobola okukyusa ssemateeka waabwe. Omukolo gw'okukyusa ssemateeka gusuubirwa okwetabwako abantu abasoba mu 10. Ku nsonga z'ebyokwerinda naddala obulumbaganyi obwakolebwa ku ssomero lya Lubira Hampondwe, DP egamba balina kinava mu Paalamenti. Omukolo yagirenze ne bwe simwogera wano tukitwala nga nsonga nkulu lwe tufuna okulabulwa. Tulowooza nti eggwanga liteekeddwa okukozesa ebitongole ebikuumaddembe ebinoonyereza n'ebiziga abaagala okutukolako obulabe bitandikirewo okulaba nga binoonyerezebwa binoonyereza okulabula okwo tuvaawa era tukusuubira ludda Noeli ni kulabako Delta TV amasukkulumu.